Ekitongole ekivunaanyizibwa ku nguudo, ki Uganda National Road Authority UNRA, kikedde kukola kikwekweto ku bantu abazimba ssaako n'abakolera okumpi n'olusalosalo olw'oluguudo oluva e Kampala okudda e Masaka. Bano basenze ebizimbe ebiwera naddala mu bitundu by'Ensangi, kwossa n'obuyumba obumanyiddwa nga kiyosiki, ebipande n'ebintu ebirala ebibadde ku kkubo lino. Era wano abasuubuzi balabiddwako nga basobeddwa eka ne mu kibira. Bannannyini bizimbe ebyonooneddwa bagamba nti kino UNRA kyekoze si kya buntu, era ebadde tennaba na kubalirira ku ttaka lyabwe mwe bayisa oluguudo nga n'ebizimbe ebimu tebibadde mu luguudo. Lwakifuula okubeera nti eri mu lwogirizaako, naye kiyali mu lwogirizaako. Bwe baasalako ekitundu ekyasooka, ennyumba n'efuuka nti ezikulirizaako, kati beeyongezza bweyongezza. Bakira bino byonna bikolebwa nga baba sukulapu bagufudde mu dido okunganya ebyonooneddwa so nga ne bannannyini bintu bino babadde bagezaako okutaasa ebibadde byonooneddwa. Kyokka waliwo abamu ku boonooneddwa ebyabwe abategeeza nti wadde UNRA yamenya ebintu byabwe, naye ebadde yabalabula wabula ng'ensimbi ezibajjawo ze babadde batannaba kufuna. Abakozi wa bimotoka by'abaana n'ebyokuzanyisa wano Ensangi, aba UNRA bano batukosezza nnyo kuba tubadde tunaleka eji zaffe nga zino tubadde tuziteeka kumpi n'ekkubo, nga tukera ku makya ne tubiteekawo ebintu byaffe akawungeezi tubijjawo. Naye kati engeri gye baze ne bajja abantu ku kkubo kitukosezza nnyo, kuba katiwetukiraiwano kutuuka wano abantu basobola kuba nga babira bulungi. Kati embeera eyo tukosezza nnyo, ate nga gwe mulimu gwe tubadde tusinga okubeera nga okutusasula bulungi sente zaffe. Ensaba UNRA esooke ng'eyitemu etereeze bulungi abantu, kubanga wali egenze emenyaamenya ebintu, waliwo akatale akapya, abantu abo bonna tebalina we bagenda kudda, ate ebiseera bizibu nnyo, abantu balina okuweerera abaana. Tugamba bakubye bwavu okutwaliza ewamu, tetuli basanyufu. Byonooneddwa amatooke g'abakazi abatunda amatooke obedda bagayi, waliwo n'ekizimbe kye bakubyemu nga mulimu sukaali w'abantu, naye kati omuntu omuwaayo ku budde najja mu Ronald Kitanda ne Shafiki Galiwango, BBS Telefaina, Gambuze.